Thank you.
kukizza mwenna ng'otawanyizibwa obulwadde obwa ulcers, pressure, sukaali, kosa naawe ayagala okusala mu size oba omugejjo nga gukusumbuwa, osobola oyita ku 0 7 9 8 52. Oyina amannyo okulamu limu ku limu gagenda galiibwa ebiwuka. Nkubuulira, eddagala linene lya Abo ligenda kubeera nga likolerako ddala bulungi nnyo. Nammwe abasajja bansindikanjake n'oba mitala w'amayanja, lijja kubanga libeera delivered wennyini wennyini w'oli welijja okubanga likutuukirako ddala. Abali mu ggwanga erya Uganda, nammwe osobola okujja ku ofiisi zaffe oba okuba ku 0 7 9 8 52. Eddagala lino lisobole okubanga likutuukako bulungi nnyo, ate olikozese mwattu obulamu bwe bugagga, osobole okubanga oli mu bulamu obulungi. Ssente ekula mulamu, tereza obulamu bwo osobole okubeera obulungi n'okugaggawala mu nsi muno eyo. Nze Ssega wa Murishid mbaaniriza okujja okujjanjabibwa. Tubaagala nnyo, mwebale ku kiragala feeno. Thank you.
Kubanga onani mani, ilo mwenjini, ukampeni yomu, umusajia majira, ukampeni yomu.
Jukiza mwenna ngota wanyizwa obulwadde oba ulcers pressure sukali kosana wayagala okusala mu size oba omugejjo nga kusumbwa osobola yita ku 0 7 0 9 8 5 2 oyina amannyo okula muli mukulimu gagenda galibwa ebiwuka nkubuulira eddagala linene lya abo ligenda kubeera nga likolerako ddala bulungi nnyo nammwe abasajja bansindikanja ke n'oba mitala w'amayanja lijja kubanga libeera delivered wenyine wenyine w'oli wulijja okubanga likutuukirako ddala abali mu ggwanga erya Uganda nammwe osobola okujja ku ofiisi zaffe oba okuba ku 0 7 0 9 8 5 2 eddagala lino lisobole okubanga likutuukako bulungi nnyo ate olikozese mwattu obulamu bwe bugagga osobole okubanga oli mu bulamu obulungi ssente ekula mulamu tereza obulamu bwo osobole okubeera obulungi n'okugaggawala mu nsi muneero nze Sega wa Murishid mbaaniriza okujja okujjanjabibwa Yeah, I got you, Queen. I'm going to go.
Thank you.
I don't know. I don't know. I don't know. I don't know.
kizza mwenna ng'otawanyizibwa obulwadde obwa ulcers, pressure, sukaali, kosa naawe ayagala okusala mu size oba omugejjo nga gukusumbuwa, osobola oyita ku 0 7 9 8 5 2. Oyina amannyo okulamu limu ku limu gagenda galibwa ebiwuka, nkubuulira eddagala linene lya Apple ligenda kubeera nga likolerako ddala bulungi nnyo, nammwe abasajja bansindikanjake n'oba mitala w'amayanja lijja kubanga libeera delivered wennyini wennyini w'oli bulijja okubanga likutuukirako ddala. Abali mu ggwanga erya Uganda, nammwe osobola okujja ku ofiisi zaffe oba okuba ku 0 7 9 8 5 2. Eddagala lino lisobole okubanga likutuukako bulungi nnyo, ate olikozese mwattu obulamu bwe bugagga, osobole okubanga oli mu bulamu obulungi. Ssente ekula mulamu, tereza obulamu bwo osobole okubeera obulungi n'okugaggawala mu nsi muneero. Nze Ssegawa Murishid mbaaniriza okujja okujjanjabibwa.